emirundi mingi emiti emito jinyumira nnyo ebibiragibwa ku mikutu egy'empuliziganya egy'enjawulo wabulanga bano tebamanya we bikolebwa nga n'abamu batuuka okulaba ebyesittaza olw'okubulwa okulambikibwa okuva mu bakozi n'abaddukanya emikutu gino ekintu eky'obulabe. Nasoleira ngono musomesa ku Victor Junior School agamba nti enteekateeka bweziti ziyambako ku bayizi okwagala emisomo n'okubeera n'ekiruubirirwa mu bulamu. Tukole enteekateeka zino olw'okwagazisa abaana baffe okusoma kubanga ebintu bingi ebisikiriza omwana okujja ku ssomero. Buli wagendako mu kifo ekimu oluusi abazadde aba tebalina budde naye bw'agendako kati mbifonga bino anyumirwa okusoma. Ono bino abyogedde bw'abadde akulembeddemu abayizi abasoba mu 8 nga bano bakyaddeko wano okwetaba mu kulambula ebikolebwa wano ku Delta TV n'okusoma ku bimu ku ebyo ebikolebwa wano. Bano baaniriziddwa akulira ebiragibwa ku mpewo za Delta TV era nga yakulira abakozi omulangira Ndawula William nga oluvannyuma bano balambuziddwa mu bifo eby'enjawulo era ne babaako bye basoma. Yes. Chef Michael. Wow. Chef Michael. Clap for her. Give her flowers. Yeah, we edit our programs from here. We get to the field, shoot them, upload them on this PC. Then after we edit. Okutumbula ebitone kimu ku bibala ebiva mu kulaga abaana bano ebintu bino nga nasolo bw'alambulula. Ekirala omwana buli walaba omuntu akolanga embeera gy'akolera mu nnungi omuntu ali responsible abuvunaanyizibwa omwana afuna okwegomba omuntu ng'oyo ne tufuna abantu abalala mu future wano baba nga bakoze ki nga bavuddewo. Abaana ab'enjawulo batubulidde ku bibasanyudde mu kulambula Delta nga mulimu n'abaagala okukola ku TV. Kyadde kirungi nnyo. Ekinsanyusizza nzize nendambulako ku Delta TV gweguno ki? This is my first time to see Delta TV. I have saw cameras, studios. Ngeri abantu gye basindikamu ebintu ku mativi gaffe ag'ewaka. Abazadde balina kubeera basaale mu kulambika abaana baabwe ku bye balaba ku mikutu oba TV ez'enjawulo kiyambeko mu kutaasa empisa ezinaabuusa ensangi zino. Abazadde balina okubeera abeegendereza ku kiki omwana ky'abeera alaba ku TV. Si buli programu ejjako nti ebeera ya mwana. Omwana alina okuba ne programu ye gy'alina okulaba. Si buli kimu nti alina okiraba ku TV kubanga ebisinga byonoonya abaana baffe. Tulina oba controllinga na kiki kye balina okulaba ku TV. Sadat Rubega yakusakidde eggulire lino ku lwa Delta TV amasukkulumu.